Kasimu, omulimu ogwa mutumidwa mwana tu alabi kanga gumulemeredde era nga akomyewo n'agamba batenga nti akawala kachiaganye akawala kachiagugubye okusinziira engeri gye nali nayogera nako akawala nalowooza nti ekintu kagenda kubanga mwana tu kachigendamo wabanga Kasimu yawadde Samantha sente era still Samantha n'agaana okuyingira diru ya Kasimu. What next? Tugambe nti batenga agenda kubanga jawa mwana muwala Samantha kuba tuwuliddeko batenga ngagamba Kasimu wabanga aganye okuyingira diru at least to taking action. Njagala nkubuuze osubidde action kyeyo batenga jagambye mwana mulenzi ono kasirye okubanga atekinga ngenda kugamba nti batenga ali desperate ate n'okusinziira engeri gy'ayogeramu batenga ngenda kugamba nti ne batenga ayinza okuba ayina omunene amuli emabega nga alina omugagga era nga naye amutyo ovolaba ayagala Samantha abeere ng'ayingira ddiiru naye Samantha akyagaanye wabanga Samantha aganye okuyingira ddiiru what next bagenda kubanga bamunyiga bagenda kumuwamba bagenda kumubuuzawo bagenda mu torturinga mpaka wanagamba nti nzikiriza kiki ekyo genda okubanga mwana tukiddako naye nga diru kyeyo oba kikyekyo ekitadde batenga ku pressure okubanga atuuse n'okubanga ayagala okwegayirira Samantha okubanga batenga asaze buli magezi gonna naye Samantha aganye diru kyeyo atenga akafaransa tukamanyi bulungi awali sente tekalemererwa naye olaba akafaransa kaganye okuyingira diru eno ngenda kugamba diru eyo erabika sinyangu wadde n'akatono naye batenga agambye kasirye nti gwe nakukolera bye wali oyagala buli kimu n'enkikukolera gwakantu akatono nga gwe kakulemeredde ngenda kugamba nti omukyalo ono batenga agenda okujja mu bulamu bw'okukuyamba ng'alina w'afunira ye talina kintu kyakola for free essaawa y'olwaleero wabanga yayamba kasirye okubanga amukolera bye yamukolera ne bigguka ng'ate kasirye aganye okubanga gusa diru y'abatenga gy'ayagala olowooza ne kasirye tekimuliiremu kubanga batenga w'olemererwa ku saidi ye at least naawe ebibya abisiraanya ye takkiriza kubanga mwana tu wabanga yakuyisizaamu ebibye gwate oleme kubanga oyisaamu ebibye naye njagala nkubuuze batenga lwaki aba ayamba abantu ng'asuubira nti bagenda kuba bamusasula bagenda kuba bamurepayinga yamba omuntu oba kolera omuntu ekintu nga tolina ky'osuubiramu kufuna at least yasiime busiimi agambe okusinziira ku batenga bye yankolera munnange nange kambeere nga musasula naye kimu bibiri batenga n'agamba nti nakuyamba nakukolera kiri ggwe lwaki akasonga kange akatono kakulemeredde ye nga ye lwaki byamulemerera lwaki abeera abikaka banne era ng'essaawa eno agambye wekabanga kaganya akawala okuyingira mu diru ke kaseera tubeere nga tutekinga action wano wekubuuliza omulabi wange osuubidde action kyeyo batenga gy'agenda okubanga mwana tu azzaako bagenda kutta Samantha naye nga kyenniiza okukugamba nti Samantha ebibye bigenda kubeera si byangu kubanga batenga amwesimbyemu si mwangu olaba batenga atuuse n'okunoonya Philip atuuke okumugamba nti nsaba onkuŋŋaanyize info akwatagana ku Samantha nsaba onoonyeze ba exes be nsaba onoonyeze n'ekiba kisoboka ofune ebifaananyi ngenda kugamba omukyalo ono ali desperate either ng'agenda kuba mu blackmailing ng'akozesa ebyo ebintu bye bamuwadde naye ate njagala nkubuuze olowooza batenga yategedde atya exi sorry yategedde atya nti Belinda kw'otadde ne Philip baayawukana ekyokubiri yategedde atya nti Kate kw'otadde ne Philip beeyagala ddi tugambe nti batenga alina amaaso buli wamu agabeera gamulabiralabirako ate wano nno Philip engeri gye tumumanyi ali desperate akimanyi nti Kate ye yali banka ye era agenda kubanga agwa mu katego k'abatenga era tumulabye akatego k'abatenga akaguddemu era ng'akkiriza okubanga akola ebintu batenga byagenda okubanga byamulagidde okubanga akola okunoonyereza info w'abatenga naye nga wano wengenda okukugambira nti Philip akoze ensobi ey'amaanyi okukkiriza ebintu by'abatenga kubanga batenga tayina diru gy'aleeta nga tayina waafu niramu batenga okulemererwa waakiri ayonoona.
Era wana wengendo kugambira nti Philip engeri jali desperate ayagala Kate kuba Kate ye yali amuteeka mu sente agenda kugwa mu katego kabatenga kubanga batenga tajja mu bulamu obwo nga tasose kubaza atenga tasose kubanga akunonyerezaako naye wana wenkubuuliza osubidde Philip waba amaze okutuukiriza batenga byayagala naleta info ya Samantha kati wano wembuliza tugeze alonze wo Kate agenda ku black mailinga Kate amgambe wo batayagadde Philip kino nechi chechigena okubanga chikutukako kubanga twalabye bulungi mwana muwala Kate yamuvinze onu ne abati eranga tachayagala kumanya biri ku Philip oba tugambe nti Philip wanaba alonze wo Belinda agenda kumuka karampa kanti olina okwagala Philip oba oyagala oba toyagala kubanga ebyo byonna batenga abisobola okubikola oba yeetatunuulira oba oli musanyufu oba toli musanyufu as long as ye akola ebimunyumira oyo ye batenga esawa yolwaleero amaze okubanga ayingiza mu Philip mu diirwe eno naye nga wano wenjagala nkubuulize batenga ebintu byakola alina mwakatima k'obuntu kubanga tatunuulidde nti muno ne baganda be balugenderamu essaawa y'olwaleero mulimu obulamu bwa Belinda kw'otadde ne babu osobola okwagala okusiranya Samantha oba omwononera reputation naye n'otamanya nti ne muganda wo babu agenda kugenderamu ne Belinda gwe kennyini totunuulidde mutima gwa Belinda oba ayagala Philip oba tayagala Philip olw'okuba gwakutuukiriza ebibyo ky'ova oteekawo bino ebintu eby'ekisiru nanga wano wengendo kugambira nti mu kino ekintu Belinda yagenda okukosebwa olw'ensonga Philip ayagala nnyo Belinda n'omutima gwe gwonna era mu bakazi bonna agenda kubanga alondawo Belinda awonno batenga alyoka amuyiseemu eggali amugambe olina okubanga oyagala Philip oba oyagala oba toyagala kubanga ye batenga tayagala kumanya oba oli musanyufu oba toli musanyufu oba omusajja akukuba oba takukuba ye tayagala kumanya as long as bamaze okubanga batusiza ebintu ebyayagala oba yafunye kubanga ye nga ye she's selfish yefako yeka ng'omuntu oba okitegeera batenga ye muntu atalina humanity yonna mu bulamu bw'ensi eno ye muntu atalumirirwa ye muntu atayagala kubanga amanya oyo nno ye mwana muwala batenga njagala ompe endowooza yo mu comment section olowooza kiki ekinaddako.